Muwulire kino mmwe ababetenta, sinakkuba naye abakola ki? Ababetenta. Eggwanga lyaffe ffu nnyo nnyo. Tuzaaliddwa ku mulembe guno kwe tukulidde. Eh, tuyinza okuba ebikadde tusoma bisome tetubirabangako, naye bw'otunuulira ebizimbe ebimu eby'edda bikuwa ekyokuyiga kinene. Bajjajjaffe baagula ttaka ne balisikiza abakola ki? Abaddawo betwakitaffe. Bakitaffe bwe bajja tebaagala ate ffe tubakole ki? Tubasikire. Balemeddeko, balemeddeko. Osanga muzeeyi ng'ayuugayuuga, naye neweebuuza ono ayuugayuuga agenda kukola ki? Naye ng'agamba kimu, si mu baana bange sirabamu wadde n'atya. Ani yakutonda? Abalala bwe bagenda eyo ku baavu babalinnyirira. Amosi byali mu kwogerako wano eno, ababetenta abaavu abaagala obbasaanyaawo. Omuntu talina kaayina, naye noyagala okakole ki? Okasaanyeewo, okatwale. Bakadde bange bangambanga nti noboyo bakuliranga eddagala lyabeerangayo mu malwaliro, naye kati eddagala liringa eritaliiyo, ng'ate likola ki? Gyeriri oba lyandibaddeyo, naye terikola ki? Teririiwo. Bannabyabufuzi abali wano sigenda bagamba mutuyambe, aa, mukole ekibasuubiddwamu. Sigenda beegayirira nnyo tiwange kola bwoti, aa, teekayo eddagala. Bw'oba ogamba nti kiki ekikutwala e Bulaaya ng'olwadde, nze ne bantwala wano Ensambya oba Enkozi oba ewaffe Ekisubi wali eri mu ddwaliro paka Katonda wakugyamu omuki omukka, naye gwe bakubuusa mangu mangu nnyo. Kakalaba ono omusajja yali akulira poliisi, emisinde gy'abadde avuga okakana akabenje nga kamukoze kati kamusaanyiza. Obwenkanya obutali mu ggwanga lino bungi. Ye helikopita yaze n'emugyawo, bambi ab'ente basigadde awo. Katubagambe ki? Mutuli basanyufu, mutuseka. Omuntu akutte ente ze azijje ku faamu, avuga agenda azitunde mu katale asobola okufuna akaki akasente. Munnange gwe ojja kubanga olina red number plate, munnange ojja kubanga olina ab'obugombe, ovuga byokola ki yoyagala, okakana ng'akabizinesi k'omuntu okakoze eki okamazeewo. Bwe tunakwogerako nga mutuwa obutwa, mutuwa obutwa. Era misa eno, eno misa agisomye, naye baaba nange neetya, naye mbagamba nze temujja kuntiisatiisa. Era bambega abali wano n'abali eyo, Amosi yagambye, kinze tevu, Amosi yagambye omunabimbuuza agamba nabyerabidde, singa nawe nabiwandiise nabyerabidde. Naye weewuunya ekiri mu nsi kati wembisa mu mbeera yaffe ey'ekivubuka, ey'ekivubuka. Ze nasomera awo ku Nakivubo awo, Nakivubo Blue Primary School awo wansi awo, naye kati tebikyali. Twasomeranga ge gamu ku masomero ag'ebbeeyi wano mu Kampala, naye kati teweegomba mwana wo. Njagala kubuuza ku Kyagulanyi ali wano eno, owuwa owuwa nasomerako e Nakivubo awo, olaba mbuuza ani omulala, ngeri omulala bali ayo bali mwezo wa nnyo bali mwezo abamu baali basome faanana abo. Okirabye, mutulekawo ne mugenda ewalala ne mukomawo ne mutusaba obudulu, batuwe batuwe batuwe, naye nga mukoze mutya nga mutuleseewo? Essomero lyange liggwawo. Nze we nasomeranga waliwo essaawa ya Queen, bawozanga essaawa eya Queen, yakubanga obudde. Kati waliwo makubo tegategeerekeka na kutegeerekeka. Bw'oyisaawo eddakiika nga toyise obula obula, osanga wanuwe bagifuula ndala. Ewaali ebizimbe oba ssomero oba ddwaliro, kati waliwo supermarket. Nze neewuunya oba bwe ndikulira ne ntuuka nga bali mpeze abazzukulu bange, ndibagamba nti nasomerawa nga kanakibu bakakola ki, bakagendawo dda. Naye ebintu ebyo bituluma, bituluma. Naffe abaavu tuli eyo tukola ki? Tulumwa. Ate ddala guno omulembe gwe tuliko ogw'abavubuka, mulemedde mu bifo byaffe, oba mweyita ki? Mulemedde muki mu bifo byaffe. Kati nze empulira njagala kubeera paapa, era paapa mumusabire saala yanguwe mangu mangu, kuba bw'ataagende nze sijja kukola ki, ngenda gereza mu ddiini yaffe, naye nga nsabula eri. Kati gweotegedde alemeddeyo, amazima geego, olekayo oleeta obuzibu. Tuli bangi, tuli bangi. Kati abavubuka tuli baki? Tulina amaanyi mangi. Muganya otuwa amasomero, muganya otujjanjaba, muganya otulaga emirimu nga bwe bagikola. Kati musuubidde tukole ki? Nga lwaki bwe nkusanga wali ewaffe mu kafunda sikkuba takisiini? Nga lwaki, nga lwaki sigikkuba? Bwe ngikuba ate ng'omala ng'okaaba, ono omwana amyodde obulago, kubanga ogaanye okunjigiriza kye nnina okukola ki, okukola. Mwe bajjajja baabayigiriza, kyova olaba mwe mwali baki, bakozi, naye ate ffe mugaanye otuyigiriza. Ye abaffe muyigiriza mutya nga nammwe mbu okuyiga temwayiga, temwayiga? Kubanga omuntu ayize asabira omulala n'akola atya? Tugamba nti tusomye nnyo, naye bajjajjaffe basoma. Nze abantu abo nkyabawo ekitiibwa. Abo tebagenda ku ssomero, simanyi gye basomera, naye ffe gye tukomye okulinnya amadaala mu byenjigiriza, ne tukomye okusiruwala. Genda kuwa ekyokulabirako. Bwe baali bazimba ennyumba, ennyumba nga bazizimba bakolangayo bati, batugamba tooyi eba ne mita ndowooza nga 10 okuva ku ki, ku nnyumba. Kati gwe wetunuulira eyiyo eriwa? Eriwa? Ngulira wooteeka omutwe ne toyi weekola etya? Wasoma tewasoma, kati okola biki ebyo naawe? Naye wooteeka omutwe n'akagundi okakola nakuwe kali. Naye bali bo bagamba ebeere mita 10 okuva ku nyumba wekola ki, ne bakuuma n'oku. Naye ffe sigenda kuba mu nyumba nga teri self contained. Olwo nno omupangi taleesa olugezigezi nnyo. Teekamu ekise, teekamu ekinaabiro ne tooyi. Olwo nno tusomye ne diguli tuzikola ki, zirina, naye twerabidde oli sayansi owedda atuyamba. Bwe twakulira ebikomera bino tebyabangawo, nga tebiriiwo, era abba na ttaka lya munne. Naye kati ebikomera bikoze eki? Bizze. Lwaki munaye bakuwa akataka ekisooka? Kati ennaku zino kasibeeko, abatunuulizi bangi. Oyinza okulaba ng'oli awo ogenda okwesanga ng'oli enkya ekizimbe akikoze atya, akizimbye awo. Ate biri wano e Buganda, bannaaye, bannaye abatalina nnyindo ng'eyange, mwe bataaweeka kufaanana ng'eyange. Omanyi batugamba Abaganda balina ennyindo ziringa ntebe za ggaali, naye ekireeta ebyo byonna byonna mbu kubanga bakadde baffe bakolanga batuwenga mugongo. Kati buli wakaabanga ng'ennyindo eri kuli, ebeera kuli nga nyige bwetu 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 bwetu, okkakkana. Era bw'omutunuulira Omuganda totawaana walala. Kyova bagamba Omuganda omulabira ku ki? Naye nammwe ababeera kuli nga muzisika nga muli eyo mu nte, mufuuwa empawe, musike ennyindo zammwe ne ziwanvuwa, bwe muzze eno kale ate mutandise tubba, mutumazeeko emirembe. Bibino ebintu Amos abyogeddeko. Muli mu kino ekisanja kiggwako ddi? Zino sente ziggwako ddi? Nkima endala, naye nga tolina n'ekimu kyokoze eki kyokoze eggwanga. Ye abaffe. Bameka bameka kuffe abali wano ng'ovuze emmotoka okujja wano eno? Wanika ku mukono, wanika ku mukono ng'oyina emmotoka, ng'ovuze emmotoka, wanika. Kati ndaba muzeegaanye, mpita abayaaye bazijjemu omukka awo. Naye njagala okubabuuza mwenna abazze n'emmotoka, bantu bameka b'oleeseeko? Ndowooza olaba olinyirira omuntu owaki owawansi. Balimwezo ayagala kuwanika mukono, naye Balimwezo boleese babo, tolina mwavu gwoleese, oleese bano bantu bo bobeera nabo. Nakulabye dda ng'osimbye awo dda, nakulabye ozze nababo, tolinayo mwavu n'ogu gwokoze ki? Kati ng'ojja ngoga njagala bwa meeya, wabula nkusabudde, naye nange tonsabula. Bagambye omwezi gunaggwako ddi tutunde ebyaffe nga sabbaato tennatuuka? Twagala byanfuna, buli omu ayisawo kyakola ki kyayagala, naye abaffe amazima galiriddawa? Fena fena twekuba emitima, si bannabyabufuzi bokka, naye naffe twekuba ki mitima. Amazima gakyaliwa? Ye amazima gakyaliyo bannaaye? Nze bano manga bensuubya be boogera amazima, abaana abato atannamira mannyo gonna, naye naye waba agameze aba muzibu. Kati ate bano abasembayo batusobeza, abakadde. Abakadde bano bali tebalimba, naye bazeeyi b'ennaku zino mulimba, mulimba. Olaba mukweka emyaka nemudayinga enviiri, oli ne bamubuuza olina emyaka emeka, gwe yankaddiya. Okaddiye, kkiriza nti okoze eki. Twakulanga tugamba, naye bwe naakula, bwe naakula, bwe naakula, bwe naakula. Mukama akuwadde ekisa, okoze eki? Naye ate bwe bakubuuza olina emyaka emeka, ng'ogisalako. Abakazi abali wano mwekubireko mu ngalo, mwe bakabaka mwebyo. Oli wamubuuza emyaka emeka, tokimanyi nti abakazi tebababuuza myaka? Kandi yagamba kyawandiikibwawo. Kale ate omusajja ye bw'omubuuza akubuzaabuzabuza n'abuzaabuza ng'afuka akola atya nti gonna maki, naye tewali njawulo, njawulo tebeerawo. Abuzaabuza emyaka. Nze ngenda kugambayo akagero kano nze kemmanyi mu kereziya, ntera obinyumya eri ewaffe Entebe, binkolera kubanga mbirabyeko. Bw'ozaalibwa mu kereziya bakuleeta toyagala, ojja okaaba, era obwana obuto obuli wano eno butagalatagala, buba tebutegeera kigenda muki. Bw'ogenda otegeera oyagala kuweereza, kati nga bano oli eno ne Katonda, otuula eno n'abanene, totuula eri. Bw'okulaakulabo otandika okulabalaba ebyensi, odda awo mukwaya, obeera awo mukwaya. Kyova olabira kwaya bagezaako ng'ogisembeza, naye bwe bajjuka nti balina ebibi bingi bingi, bateekawo awo omwaliriro ne bagikola batya, ne bagisembeza. Kati bw'ovubuka otuula mabega mu kyaki, bwegenda weetegereza abatuula emabega be bavubuka, bawoza bino, misa eruddewo, faaza abowa, naawe bowa. Sinza agigambye mugitandikire etyo bedda, ninze mmwe nazze dda, naye ebintu biba bingi awo. Naye nga omuvubuka agamba, ah, amaliriza ddi, tukole tutya? Naye nga negyagenda talinaayo gyalaga, agenda wali mu betting, agenda kukuba kasawo. Kati nga wali ku ddwaliro ayagala kuteega bantu abalala, balenga ebizibu bwe biyitirira nga bakomawo wakati wa kyaki awo, batera kutuula awo bafootefoote awo, batuula wakati. Bw'okaddiwa okomawo eno, nze nkubuulira, kubanga oba tokyawulira, tokyalaba, magumba gakumeketameketa. Bw'oyimuka essaawa ennene ng'oyimuse obeera okaaba bukaabi, faaza sooka nindemu mpulira omugongo gukola gutya. Bw'ofa bakuteeka wano, si wala nnyo. Ekikulu kiri ki mu ebyo byonna? Ffenna tugenda kuddayo ewa Katonda. Oyagala tokola ki toyagala, ffenna tulina okuddayo ew'omutonzi waffe atulamule, naye agenda kukubuuza, wakola ki, wakola ki bino? Katukendeeze ku bipimo, tweyambise emirenge egitali mituufu nga banno we bajja. We nabeerera omuto nga tugenda mu Owino, oyo yali Owino obudde obwo nga tebannamutuuma sente, bali ku ddembe, yali Owino. Naye nga mu Owino bakugamba woba ogula ekintu amaaso galina okuba nga gatunula, bw'oba tutunudde bulungi bakuyisaawo. Ono Deo ono Deo yalisa abavubuka nga ffe tuli baana bato bazaveeri. Deo yimukako bakulaba, oyo Deo oyo. Naye abo nga bwe tugenda nabo olina okuba nga olaba. Lwaki mu Owino bakulamuliza ekintu we banaga kanaana kanaana kanaana, neda nina ttaano nina ttaano, kale mpa. Nagamba ateeka mu kaveera, kyateekamu ate olumala okuguza ku mudaala ogwo n'akola atya? Ne bwoba bakutenda kukaaba, ne baba bakutenda kulaajana, ogenda okulaajanira nga kulaajanya agamba baziwadde nze, n'otambula n'okola otya? Bye bino ebiri mu musomo muno eno. Lwaki ontunuze nnyo? Bwe mba ngambye njagala kitabo, lwaki tompa eki ekitabo kyange netambula nenkola ntya nengenda? Bwe bwenkanya, naye tukola birala. Kyova olaba muvangi Omukama agambye waliwo omugagga eyalina omuwanika we. Omugagga oyo tumutwale nti ye Katonda. Ffenna tuli bawanika, ffenna tugenda kuwoza, ffenna batuloopye. Ayiwaayiwa ebyobugagga byaki? Bya Mukama. Mugagga ono ndowooza yalinamukko ku magezi, agamba okusabiriza kunswaza, okulima ndi munafu, kansale bwe nti bwe banaaba bangobye nasaba ekisa mu bantu abo. Kati nga tetunaba kugenda ku magezi, tusooke tukomewo. Lwaki olinda? Lwaki olinda? Omuvubuka ali wano, buno bwe budde bwaffe okukola. Oba ani ali mu ntebe oba ani ataliimu, bwe budde bwo obukola ki? Obwokukola. Wenyumirize mu kukola. Va mu mirembe Maria eziyitiridde, va mu kwambala sapuli empanvu. Ati bwenjogera bwentyo kati abanaddiini bajja gamba Father abitabudde, nava mu kisenyi, naye tulina okukola. Naye mwe babagamba tujje tukole bwe tuti, ne mukola mutya? Ne mugaana. Kati ennaku zino muyize n'okuddamu abakulu, Father byogambye tebijja kukola, tebijja kukola. Mbadde waneno nga tutandika ennyiriri wa abamu babadde bakuba Father obwama, lindalindamu awo katono. Father bagambye kimu, nabagambye tukole ki? Tutandike. Awo ne bavaawo, newabeerawo omulalaze munange, Father munange, tuli mu lunyiriri nno, tuli mu sinyiriri. Ono tategedde na bugundi misa etandika ddi. Tuli mu nyiriri, akyayogeza. Bw'ona omwogerako oyo Father tebamuzza Ensambya ku youth day. Omukisa guno okubategeeza, ne bwe sidda nze ogwayo gumazi, ne bwe sidda seetaaga mirundi mingi, genda kukuba leero, enkya ne bwesikomawo. Naye ekisubi emirimu mingi, naleeseyo ne misa nyingi okujja okusoma eno, sijja kukomawo. Naye totegedde bulungi bwa misa. Tumaze oteekamu akabaani, Father akawadde n'omukisa, batandise okutambula, twebaze mapeera. Father lina linamu awo, omugenyi omukulu ajja kakati. Kristu n'omugenyi omukulu, ani asinga? Ani asinga? Naye okimanyi omugenyi omukulu tubalinze, naye Kristu muyinza okugaana omulinda. Kati mbala mutandise okwebaka, muli ku masimu, mwefudde abasoma obutabo, ng'ate baaba nebyemusoma temubikola ki? Temubitegeera. Naye muli mu butabo, mukola mutya? Naye bwe tunaalinda luli obudde buli buli obw'emmere, eh, eh, buli omu abeera very very alert. Naye bwe tudda mu kyaki nga tukola bintu birala ddala ddala. Obuvubuka bwo obwenyumirizaamu ki? Kiki? Fena fena tulwana okuleeta okulekawo emikkululo, omuzungu kyayita legacy. Naye golowooza legacy etandika ddi? Etandika kati, si nkya, si ng'okuze. Yatandika dda wali muto n'ogamba njagala kubeera Father, njagala kubeera Father bw'ati, n'ogenda ku seminaaliyo ne bakugoba, ne batakugoba, abamu ne bakutunuulira. Kati nze wenagendanga ku seminaaliyo nga bakubuuza ovaawa Mengo mu Kisenyi, ha onoosobola gwe oba tosobole? Kanjogereko katono. Badde ewaabwe batusooka mu seminaaliyo, bakolayo erinnya bbi nnyo, babagoba bakyali bato nnyo. Dewo bakugoba. Ekyo bakugobayo. Kakati ffe tugenda okugendayo nga bakugamba bano baddewo abava mu Kisenyi nga bo tebayitawo. Kakati gwe weeyita ki? Okakananga naye bakutunuliza mu mikululo gy'abaddeewo. Ate kati ffe twatuukirayo nga firimu zino ez'ebibiri bibiri gyali nyingi mu Kisenyi awo nga basirikale batukuba emiggo. Kati bwe twatuuka ku seminaaliyo ng'okukuba tteke tetulina buzibu. W'omanyiirira siteesa naawe nkuweerawo. Bwe mala okuba eh, sorry, sorry. Kozi ku seminaali tetukkirizibwa kulwana naye ng'omugere gukoze ki? Kati bwe twatuuka nga kafaatha akubuuza where do you come from, which parish? Mengo Kisenyi. Eh, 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 eh. Eh, eh, guwa guwavaawa. Naye nga ntwala omukisa guno bategeeza wenva we wakati w'ekibuga ne munatemako ne munaakola mutya nze ndi w'e Kampala. Amiina. Bw'oba ova simanya wa Gomba mubeere Gomba wamu eyo simanya Magere beera eyo bali mweza ali eri Mutungo beera eyo Mutungo wo tetukulinaako buki naye nze newe munakisala newe munakola mutya mpozi mwabuzeemu Kisenyi naye era nekakaza ennyumba kitange weeri bwe mwawulizaamu ekisenyi era ekigere ekimu kiva Kampala ekyalo ekigenda mu kyalo ye kyalo kyawa mba mu Kisenyi era ngamba ndikaawa Kampala ngenda okulaama banziike bajja okunteeka bansomeko mu byafa. So the legacy starts now. Abavubuka buno bwe budde bwaffe bannaaye, tulekere awo okusabiriza, tulekere awo kola ki okusabiriza. Ne betusabiriza tebalina, nze nkubye tebalina, beerekereza buki bwerekereza n'akuwaayo. Nze eri ewaffe Matovu Charles ye member of parliament aliyo, twategekako omukolo gw'abavubuka. Yatugamba bw'ati, yagamba, "Father, naawe bino ebintu ebimu mubimala, temunneetaagisa kumpita nnyo." N'asooka n'ambalira abavubuka abalya omu omu, babiri, basatu, banana, nga buli n'atugamba, "Kakati olaba buli mutwe oguli wano eno singa gumpaayo omutwalo gwa ssente bwe guti, omutwalo ogwo gumu gwoza tuba mu ssente meka?" Naye kati mutawanyiza bali mweza atugambe, "I did this, I did this, I did this, I did this." Ate takyogera, tayogera kyeyakola. "I did this," nakusekerera ng'otandise Olungereza. "I did this, I did this." Nenga, "I did, you did what?" Mbu, "I did this, I did this." Kati ajja kujja wano eno naye ayogere bawadde weziti engalo zivuge muleete Bobi Wine ali mu kalulu, sente zikyaganye owuwera. Batugambye notugamba emikolo tannagikola, emikolo tannagiweza, naye nagiwa natugambe mumpe emikono agende ku electoral commission asobole okugyayo ki nomination form ajje yesimbewo. Musajja watu naye atole ku kyakola ki. Naye gwe owaddeyo ki? Gwe owaddeyo ki? Njagala otunulire munno omumbuliza ekibuuzo ekyo. Gwe owaddeyo ki? Nsambye balina project gye baagala. Gwe owaddeyo ki kulwa project eyo ki? Naye tulina eno etenti eri eno Saabakristu balindiridde kigambo ate ekigambo kyo kya ssente. Gwe ne bw'onooyogera mubeere bampisa yagala bulungi, tulize wali akasembayo n'ensonga eyo mawaddeyo emitwalo ku 10 gyokka obedde otwogerera otuwadde 10, naye nga munnange naye gyogize gwamanyi gyokola ki gye wafaanana. Naye bano bonna basigadde balindiridde obuwanika. Tugenda kubuuza tutya? What shall we tell our God? Bino byanguwa wanene okuwoza mu kooti. Tugenda mu kooti enkya n'eggulo. Bobi Wine yagenda n'atukula ekizibu. Wagamba olina plan B, naye nakati tulinze plan B. Ogenda mu kooti n'oddukayo n'okola otya? Plan B tekola ki? Tujja tegguka. Tulinze tulabe ekiddako. Tetugenda kubeera bwete wa Katonda bw'owaaba omusango n'oddukayo nvuddeyo. Tekugenda bba bwe kutyo. Amiina, amiina. Oluganda ne bwe munaagaana mbayina gabayina nange namala nga mpuliriza. Bwe nalaba binsuseeko misa eba ewedde nga ngenda. Naye wawaaba omusango n'oguteeka muki mu kooti. Mama mumanyi mwongerezeeko ebyammwe. Nze nsoma mawulire, sawulirako nti kooti y'abantu yagamba omusango gututte muki. Tuba tukyali awo ate engujjeeyo. Kakati obuwaniko n'obuwoza otya? Onoowoza otya? Lwanirayo. Nkwagala nnyo nnyo ebigambo ebyo ebizimba abantu. Tulina okulwanyisa obusajja buno. Lwanirayo, todukayo. Gwe ono omuwanika tadduse, tadduse na mulundi ogu agambye ati ha bambanja gwasooka sooka ojje. Kozi tukubanja mmeka? Mwana gwe kiki? Wandika awo naawe. Gira gira gira. Si enguzi kati. Tewayimba kiwaani ng'olina empingo n'osalayo ekyesatu walaba tezima n'oyongerako etaano ate nosaasira nze atalina etaano nga akasajja kankute nkalaga bulazi paati ne mwana mutuukire. Faaza, faaza, please, faaza, can you please speak some Lunyankole? Enyindo yiino ogiraba eringa ntebe ya gaali, ate nze njogera oluga Olunyankole ndwagazaaki? Bana Abanyankole abali wano sibalumba, sibalumbye. Disclaimer, siri ku mmwe, naye bye biri ku kkubo. Gamba noggu nze noogu mutegereddewa? Nze ntegeera takisi ni webiba biganye kifuba, webiba biganye dduka, we bakukwata ng'owoza, we batakukwata ng'obuyiseeko obusajja. Eh, nkubuulira amazima, wano recent nabadde ngenda waffe mukyalo eri ebbombo ekawa empaawo. Eh, nze sijja kukulimba, nze nvugamu nkyali muvubuka, amaanyi ngeewulira, wadde emmotoka yange egenze ekaddiwa kaddiwa, era ompa ku yiyo eyo eyiyo bali mwezi eyo. Buno bugombe gombe tebulina kye buntwala, nvuga banyiga nyiga nyiga, kuba emmotoka ze twavuga bampa kuki ku pampa. Kati mba mpisa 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 ne kakola bwe kati. Nali mu kinu nesaza esaati zaffe ezeeri ez'owino ez'akabi, nambadde gundi zino lenzi ennene, taddeko sepewa nenzisa wansi endabirwamu gwe mugezi era nga wabeera. Kajja nekambuuza, "Do you know why I've stopped over?" "Yeah, yes, afande, I know." "Why?" "Overtaking." Nakoma overtaking. Nagamba, "Ah, can I see your permit?" Omanyi bekwasiza ku permit. "Can I see your permit?" Kati permit ewaaba eriko nti ndi father, bwe buzibu. Njagala tusooke tubeeremu awo tukubekubemuko ku lubooziboozi, naye ngenda okulaba permit endaga ndi father. Nagigyayo bulungi nnyo nengimukwasa. Kati mala gimukwasa, nemugamba, "Afande." Nagamba, nasooka nantunuulira. "Can you remove those glasses?" Nenkolamuko kati nenzizaako, nakangamu bukanzi. Nange saagala kumanya nnyo, naye nga mmanyi omusango gukola ki go gundidde. Kati ate nze mukolere ki? Nakanga bukanzi. Kati nakanga naga aye priest nayingiriza ddala muno aye priest. Kati agenda okulaba nesaza ekinu, yanyeenya omutwe naga, "Ah, this priest of these days." Nammwe bwe mutubeerako eyo nga mutunywerako walagi wammwe nga basosoloti b'ennaku zino, kati mwagala tubeere bannaku ki? Nakulira awo, ebyo bye twakola tukola tutya? Twambala. Kati nze oyagala nkolera mbukuba essuuti? Oyo Bobi yasala amalaasi ng'alina kyayagala, naye yagayira, naye ate n'entambula ekyalemeddemu n'entambula ekyakoze eki kuba akafaananyi nga banjula omukulembeze w'eggwanga nga notandika ogamba, "Ono ye pulezidenti waffe." Omulabe wano ng'ajja musajja mukatuliki agezaako okuwoma, naye ng'era akagere kali teyakanga ng'akimayo kandi oli ogwasooka kakyalimu kalinga akatatuuka tekakola ki tekatuuka, alinga agenda takola ki tagenda alemezaamu. Kati sikuliise musajja n'asaza tiketi. Nze nyina omukisa, buli wa poliisi bwakwata tiketi egaana, egaana. Simanyi sala zensoma zigaana. Oyo yagisazisa nagamba, "Give me like 3 minutes, I'll be done with your ticket." Namugamba, "It's okay." Nanziriza kadi, nembeerawo, netubeerawo dakiika emu, bbiri, ssatu, nakatawo. Nange ntandika okufuukamuko ku mugezi. "Afande, tiketi yange, I want to go, I want to go." Nambuuza, "Olagawa?" "Matugga." "Ogenda kola ki?" "Mama wange mulwadde." Nga maama mulamu muzibu, naye nga mugende mama wange muki. Nga yanguwa, yanguwa, yanguwa. Nantunya nangamba, "But you have forgiven you, go." Nange nakoze obukozi bwe, Mukama akumpeera omukisa. Netambula nekola ntya ne bwonoonya sirina kipapula mu Uganda wano kye nali nfunye, naye banyimirizaako nnyo okuvuga endiya n'okuyisa we sirina kuyisiza, naye gyemyaka gyaffe tulina kuyisa bwezira. Ate ndiyinza embere nga bwali mwezi, I did this, I did this, sijja kugamba I did this. Nina bikola kati. Bwe naafuuka omuzeeyi nja kukola ebyaki? Ebyabazeeyi. Bwe nja okuwoza era Mukama nja mugamba wankwasa abavubuka bampita ensambya kukola ki? Kusoma misa sigisomye. Kati nze neggulu ndiwa ndiwa ffe neggulu tuli tetulinga mmwe naye ffe tuli tutya kubanga ekimpisizza kyendi mukola kyendi mukukola nyina okubayigiriza mbayigiriza ayagala okuyiga ayiga tayagala abikole ki eh, awo anyiga nyiga mwana tetugenda beera nnyo naawe nga gwolowooza buli kiseera tugenda wuliriza byo wekka n'ebyakatonda tulina obikola ki obiwulirizaamu omuwanika oyo bw'amaze okukola byonna by'akoze azeeyo wa mukama we mukama namugamba oli muwanika muki mulungi njagala buli omu ali mu misa eno ng'obudde bwaffe butuuse obw'okudda ewa katonda katonda akwaniriza agamba ddala ddala wali mwana wange kyewakola kyekyali ekiki ekyali ekituufu kyewakola kyekyali kikugwanidde leka kuleka kukola byotakola ki otagwanidde kukola abavubuka tukyabaliko nnyo tulina emize gyaffe obunafu tetwagala kukola ge mazima bakuwa omulimu noyagala ofune kyenkana nga akuwadde omuki omulimu ebyo tebigenda kubaawo tebijja abasajja betulaba bano abagagga abali muno mu kampala bwakunyumiza gyavuddewe gyenvuddewe owulirira ddala nga watuuka ekiseera nga n'ebisaanika bikolaki abironda naye kati guno omukolo linda gugwe n'okugyawo entebe tugenda beegayirira owulire musinga bannaye abavubuka bannaye tuyambeko entebe ziddeyo banaye mukole bwe muti ekyo kye twagala is that what we want tugende kuki enyambala enyambala kati abatandise kubawo nnyo enyambala bamaama b'eggwanga mwekubireko mu ngalo mwesigenda bavaako mwekubireko mu ngalo ndowooza mutegedde kyengenda okwogera kyova nga temusobodde nazikuba mwambadde obupati buno bwa aliyeni bwayimbako mubwambadde nnyo gye mukomye n'okubwambala ne mukerezia kati mubukola butya mubuyingiza bw'oyogera ku muntu ng'agamba father what are you talking about this is a new era n'anyoolanyoola oluzungu amanyiyo ka era kokka kati mugambe era akisiperinga atakikola ki naye kyayambadde kimugaana okulonda ekintu wansi naye naye ayagala ajje bawe gwe n'abavubuka oyambadde otya how do you put on bw'oba ogenda mu office yambala nga ebya bw'oba ogenda mu dansi era nawe yambala ebyaki bw'oba ogenda kukola yambala ng'omuntu agenda okukola ki fe twabeeranga ku seminaali bafaatha bajja kunjulira wabeerangawo obudde obw'okubeera mu kiraasi obudde obw'okubeera mu nnimiro n'obudde obw'okuzannya kati tewayambalanga mujoozi mwana gwe wadde Man U mwabbye tewayambalanga mujoozi Man U mwatubbye nze ndi wa Chelsea Man U mwatugubye ne mutwagulira ne mutuwa red card naye tolina kyabakolera awo atalikaaba mujja kubeerayo eyo wansi so tosobola kwambala Man U n'ogireeta mu church you wouldn't naye kati mujja mujja era kyemmanyi n'abakulembeze babagambye mugule uniform era abamu bakoze ki baganye tugula yaki naye uniform eno etuyambako okubeera awamu very composed tujje mu ssaala nga n'omuntu akutunulako talina tabbu tatataatagana naye gwe n'osalawo otaataganye kereziya yonna waliwo omukyala eyali eyo ewaffe eyo ewaffe yajja ayina ajja ayina ekinusuku yali yakayiga okwambala kakondo kati omanyi abakazi engeri gye mweragamu mulinda abantu baggweeyo you always want attention mulibaako obuntu bwokolakola omuntu akulabe kati yalinda ebirabo ne biggwayo n'ajja yekka bwati mugundi muno muki bamuyita batya mugundi mu lukuululo luno olwa kyaki si wankaaki wankaaki mulyango wacha wewe lukuululo luno n'ajja kati ng'ajja akati wokinga engatto bakazimuwa tabimanyidde n'atambula n'atambula wajja wakakoona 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 kati father bambi ng'alinze okugamba baganda bange mwegayire katonda paati omuyinza wa buli kantu Asiime ekitambyo nze namwe kyetukola kyetumuweereza. Naye olw'okuba ono agenda kujja ku alutaali kuteekayo ekirabo, yamuwa obudde n'atambula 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 n'atambula. Aba anaatera otuuka nga alutaali wetandikira n'agwa ekigwo. Bwe yagwa ekigwo, omanye ekyava mu ngalo, mwavaamu ekinusu ekibiri ne kiyiringita bwe kiti ne kigenda kaana akata kaana akato ne kagamba ono obedda yatumanyidde alina kyenyanja. Kale singa abadde ne sente ezikola ki zitegerekeka, naye nga lwa siringi bimeka n'agwa. Oyambadde kakondo togimanyi, ojja weekoza fenna fenna, olwo netandika okutunuulira amaaso ne tugajja ku Kristo ne tutunuulira ono akola ki ali mu kutambula. Saagala kukiggozesa ekigambo ekyo, naye era enjogera yammwe gwe weetege, naye Mukama ajja kukutegulula, ajja kukuba wansi ng'oyo yamukola ki bwe yamukuba wansi. Ogenda kuwa wayaza engoye ennaku zino zinnema okwawula engoye wawaka maama n'abaana. Bayinza okukulaga ez'abaana nga nnene okusinga ezaani, ne weebuuza ono omuntu eyakulu nene bw'ati kana akantu akagendamu atya, naye nga bakugamba zino ze za maama, zino ze z'abaki, ze z'abaana. N'otandika okugeraageranya maama n'abaana ani munene ku bo, ogenda okwesanga nga maama ye muki, naye ng'engoye ayambala ki z'abaana. Kati batandika okutunuulira nga olisikaasika, osika biki, osika ki? Era ne wana abamu mwebali just magandula agamu ge gabakwesi, naye nabo bakakola ki mwebali bambadde bubi. Anti ndowooza owulira wuuyo awo, naye kati olunamutunulira ng'atandika okusika, ng'asika, ng'asika, wamumalako emirembe, ng'atambula, ng'akola atya, ng'agenda. Father, talk about those men who look at us with such eyes. Nigwa ndeetera okutunuulira. Bwebika ekiganduula kyolowooza n'abakulaba. Kati golowooza osobola okumanya nti oba ndi portable mugana amaganduula. Tosobola kumanya. Naye olw'okubanga nzize mu misa, munaye bagamba yambala kasoko. Kasoko bw'ogimala yambala alubu, alubu bw'ogimala siba omuyondo, teekako sitoola yambala kyazi. Nange nandyagadde kwambala kiku kimu. Ate bo abasajja ne mwambala obupalepale obutategeerekeka, ne weewuunya ekigere kinene sayizi 46 weeyitiramu ako akantu, naye ng'oli akasika kati zikyatuuka neeno waggulu zigwa bugwi, n'otulaga amayuuga, ogenda oyuugayuuga bw'oti ne tubatunuulira. Oli n'agamba faaza gwe mulembe n'omubuuza teegwe, tosobola kugwa faaza gwe gwamanya eryegwa, naye ogenda okulaba ng'egenda ekola etya esizeetuka none najja mu kyaki nga zo omusabire. Era faatha munaye nkusaasidde, wano wozze balalamuko eri ewaffe ekisubi bakyalimuko ku maalo, balimu ekyalo, naye kyekyo eri kyalo ate katukole tutya nawe ekyalo maalo bali bwe bati amalala n'ekibuga nabo bali batya, kyekibasoosa ku layini aziifu balinga batalyanga ku nkoko nga beekava musoke ku layini lekera bannakyalo naye balye emmere gweno gy'osiibako. So sikubiseyo ennyambala yaffe nayo ndalamu. Kati ate olugezigezi bannaaye abambala galubindi, abambazi ba galubindi baveeko okuleka nze nze ndi Kristu tontunuulira nnyo, naye abambazi ba galubindi bakanyagamba be balina olugezigezi, balina entondo, anti abatalaba nnyo bikola ki muli wala, abamu tebalaba biri eri, abatalaba bikoze eki bimusemberedde bakanya mugamba olina akantu waneno gwe nno gwe nno onkwata mu kirevu, naye olina akantu akakola ki akakutawaanya eta entondo obagambako tujja musobola si gwe twabadde twagala twagala kati batusanyusa. Kyova olaba omukulembeze w'eggwanga namukootinga, era naye ngenda mukootinga. Omwami Museveni yagamba bw'ati, mwali temwebaka, naye kati mukola ki? Mwebakire ddala. Gye mukomye okwebaka gye batubba, okimanyi ekyo? Gy'okomye okufuluuta ogenda okusanga enkya nga ettaka lye balina bwe bakoze eki bwe bakoloboza, ogenda okusanga nga poliisi zikyuse. Mwaleeta eno policy y'okuvuga sipiidi 20 bannaaye, ng'olabira ddala tebisoboka. Olukuma mu mmotoka bwe bati kikikikiki, akalimi nako kenyininyini katabuka butabuzi nga tonaba kuteeka kigere ku muliro, kaba katuuse dda mu 30. Kyokka gwe ŋŋambye nvuga meka, ng'ondabira nga nowatukutuku seba akuyisa. Wagula emmotoka y'okugenda mu bwangu, naye nga nowatukutuku akola ki? Nalaba obugumiikiriza ku Entebbe Road. Nze nkubuulira, Entebbe Road oyo abantu bavugako nga bebaagala, naye twalina obugumiikiriza nga ne wabeera mukadde ng'asala kimu bibiri, kamera eriwa, asirikale kaliwa, akalimi kagamba ki? Ogenda olaba katoloka katoloka ng'olinnya. Tetwekubira ngombe. Bw'olaba oli akuwa amatala agala kuyisa, ng'ogamba owaaye ekipapula kijja kukuyimiriza, gwekola otya? Yitawo. Obudde obwo tebwali bwangu. Mugenda ne mukola policies ezinyigiriza omuntu wa wansi, ne tubeera eno ne tukaaba. Kati okubye ekipapula, nateeberezaamu ekipapula mudde obwo kyali kya 60,000 nkaaga, ng'omusaala gwefuna gwa 50,000, ate nga maze gufuna nga ayisewo ennaku 30. Kyokka gunjokyeza ekipapula kya mmeka? Kya nkaaga mu nnaku 3. Olina oba nga okisasudde oba tokisasudde, kweyongerako haafu gy'emitwalo 90. Naagijjawa? Naagijjawa? Waliwo comedian omu yagamba, n'agamba nti no bino ebintu bizibu mukko, nti bamuteeka mukubira amasimu gano ag'ebipapula, n'asooka akubira n'agamba, "Gwe leeta sente, leeta sente, leeta sente." Kati we yatuuka ku mukulembeze w'eggwanga n'akuba, onamugamba, "Gweyogera naye omumanyi?" "Saagala, saagala kipapula." "Eh, gw'olina na biliyoni, odduka odduka obeera olagawa?" Kumba agamba mukama waffe. Kati kye baakola ne bakubira mukama we supervisor, gamba oyo ali ku ssimu alekerawo okuwugganira omukulembeze w'eggwanga. Naye bw'oba oleese etteeka, leka likwate. Mwami Kyagulanyi, tukwagaliza, naye bw'oleeta amateeka naye gakwate. Tuleeta gakwata ffe ffekka, naye gakole ki? Gakwate. Bw'oba bugombe, nange faaza ukampanga wateekangawo etteeka n'abakulembeze b'eddiini bafune obugombe, bafune obugombe. Naffe tubeera tupapa genda kusoma misa, naye mwe ne mujja ne mutuzza ebbali, ne mutunyigiza, munyigiza, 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 ne muyitawo. Kyokka gwe yagambye wano sipiidi 20, guvugaana. Kola policy nga ffena ekola ki? Etukwa lyeggwanga nti nange faala bwe banaaba bankutte, nja kuddayo ŋŋambe etteeka lyabadde ligamba ki? Nina kuvuga 20, nvuza 30, ssebo nkola ntya? Avuga 30 awo omutango bwe guti, omutango nja guwa, bwe mmala ogukuwa gulira jjajjange eddagala eri mu kyalo, ndeke kumutambulira. Kati bakukubira essimu ne bakugamba vetusubi, genda omukime omuleete mu ddwaliro eriringa eddungi ddungi Mulago. Ne Mulago naye omuyingira obuyingizi, babeera oba nga bakwebadalirako omutwalawo erere omuntu afa, naye bali mukubuuza ebintu biki biwanvu, naye ngaomusolo ngukola ki? Nguwa, naye ne tubeeraawo. Kibuuzo ekisembayo ne twebuuza, kakati ffenna tugenda kuddawa? Tugenda ku ye bannaaye, ani agenda okututaasa? Omwogera erinnya eryo, naye yatulimba ensi empya, naye sigiraba, sigiraba. Nzijukiramu waliwo yali agambye, yagamba, "Mwe mugenda onyumirwa ensi empya, fe bagenda babatukubye kubye, batumenyemenye, nga mwe munyumirwa ensi etukola ki empya." Kakati tulinze ensi empya, ssebo, essaawa yonna. Kale essaawa yonna ensi empya ng'otukulemberamu ddala ebeere ya mirembe. Manyi tebijja kuba byangu, naye bereeta. Oli yagamba ayita mu tanuulu, ayita mu muliro okutuuka. Era bw'oddayo ku butambi obw'edda nga yakawangula Entebe, yagamba, "Nagenda mu nsiko kulwanirira muntu waaki wa wansi." Amazima gali nti emyaka egyasooka yali agezezzaako, naye gyakomye okulwawo abyonoonye, abyonoonye. Agezezzaako, naye akoze eki? Kuba kati enguudo ze baazimba mu gw'ekinaana kati ze zirimu ebiti zetuleetera ne tumugamba, "Musajja gwe tolina kyokoze eki." Naye nga yagezaako, singa yata. Kati bali mwezi bagenda okuwa ekibuga kino, naye tokuba, tokuba bayaye bange ab'omu Kisenyi, bambi tobakuba. Tobakuba, beeyiya bweyiya bambi, abaana abo beeyiya bweyiya, tebalina kyakulya. Kati gwakulaba oli masuuti, akusabyeyo 100 ku mmotoka yogaanye. Weyimirira wali eri olowooza side mirror atwala eddakiika meka nga tenavaako, oba okusumululako buno obuntu obubeera ku mipiira. Otaddeko rim, ssebo, kyeggulo kya mwavu. Ovuga rim mu kifo ky'okudda eri maaso edda mabega bweti, etubuzaabuza ki mu maaso, naye nga waliwo oli omwavu akola ki? Abonaabona bambi. Bayambe, bayambe, mubateerewo system. Temulina ssente, naye teekawo ki? System. Just build a system. Tujja kufuna engeri gye tuyingira mu system eyo tuyambe. Kyova olaba kereziya yo njagala erina system yaayo. Waliwo abaana, waliwo abazaveeri, n'ofuuka omuvubuka. Bw'ova mu buvubuka n'oyingira abaami abakatuliki, abakyala baki abakatuliki, n'oyingira abafumbo. Bw'oba oli awo kati paapa ku luno nga tannaba kufa nayaleseyo ekyabakadde, n'oyingira abaki abakadde. Bw'ova mu bakadde oddawa? Kasita gwakyogedde nawe kiri kuddira. Tulina emitendera era system tugizimba bwetyo bwebeera. Kati sikyasobola kukola gya buto mu kyaki, era bagambye baga aa nedda. Kati wano tulinawo father wuuno, father yakafuuka mugole. Kati bano be bato bano, muka bakulabe, naawe nkulabiseemu, muka bakulabe, wuuno yakafuuka. Kati bano bato, kati ffe tukoze eki? Tukaddiye. Kati obuvubuka sikyayagala kuddamu kubeera nga nkyali w'abavubuka, njagala kubeera kati w'abaami bakatuliki. Mbulira bensobola mwemba mazzi bano bazze kati DJ, DJ wefuge ssebo. Bano nabo bajje bakole ki? Bakwatemu, batandikire awo. Kati naffe abali mbaami abakatuliki n'abakyala abaliyo tubagamba, bagundi, bwe budde mukole mutya? Mweyongereyo mbakadde, abali mbakadde bwe budde bwe kati baddewo awo. Simanya kumanya balitalingemuko batuule awo, eh? Sisita agambye mu rest house bajja kutwalayo ne balitalingemuko. Ebyo byonna tubyogera nga tujjukira tuli balamazi abaaki ab'essuubi. Bannaye, buli omu atandika okuwa munne essuubi, buli kintu kisoboka kasita wekkiririzaamu. Buli kintu kikola kisoboka. Nze njagala nnyo okukula okuwerako ekyokulabira. Kata akulaba ng'osiba amalaasi, ojjukira kano akayimba kano kotera okuvumiramu oli omuyaye w'e Kamwokya, "I'm this bad man from Kamwokya." Okamanya ako? Ataakulaba, ataakulaba ssebo ng'olina ekikoola etaayi wamma njogedde luyaye naye olina enjuba eriiso nga litunula liva eri likola bweriti ng'ayimba ekigambo yakala n'akikubawo awo, tayagala mmanya. Naye kati ssebo yawumbawumba, naye bali kutegeera gyolina okudda n'okomawo nviri n'osala. Njagala ombulire naawe abazze naawe mbalabe abamu bakyalina zi dreads, bazirina bazisibyesibye. It's good, eh? But when you are going to be a leader, present yourself very well. Oba ogenda wabeera mukulembeze, dread tetuzeetaaga eno Uganda, si Jamaica. Bw'oba oyagala dreads, gende wa? Genda e Jamaica, bajja kukuwa. Naye wano okuwa ekitiibwa, sala enviiri, zikube zikube zirabike. Kale osobola okusalamu buno obwekiyayaye ng'obwaffe nga ke wakanzekanzeemu awo n'osalasalawo, naye tosala nnyo ate ekigooli, kubanga pulezidenti naawe asala ekigooli ojja kuba mulala mukku. Amiina. Naye byengamba olwo namwe bye ki bye mbagamba, obuvubuka bweyambe. Bwe tuba tugenze ku beach, genda okole ki? Weyagale. Bw'oba ogenze kati twabadde ne MDD, twabadde tuzanya, bwe kuba kugwa mu ttaka, kola ki? Gwamu. Bika lyetyefu n'obubonero. Twala omukisa guno bategeeza neera neera Ntebe nawangudde. Luli mwanziba ab'e Kampala, luli mwanziba mu sports, naye leero era ne sports nja kukomawo. Naye munaagula abaamuno bonna, nange nja kugula abeeri, tulabe ekinaasinga. Naye kiki bwe giba mizannyo, genda ogikole ki, naye funa obuvunaanyizibwa. Bagenda kukubuuza. Mu buvubuka bwo, abaana be wazaalazaala, bwe bunaku bw'ogenda okuba nga weekuledde nga tomanyi oli mu kunyumirwa. Bw'onyumirwa Ensambya, bw'ogenda eggaba, bw'ogenda mu Kisenyi, bw'ogenda ku Christ King, bw'ogenda ewaffe Ekisubi, buli wamu ogenda okumbuuza kumbuuza ebyo gyokoma okukombuuza. Okimanyi nti buli muntu ajja n'ebisiraani mu bulamu bwo, naye nga tokoze eki, ebyo bye bigenda okukubonyabonya ng'okoze eki. Bajja kugamba olina abaana 10. Abaganda abali wano, njagala nnyo n'okukyusamu kino ekigambo. Omusajja tebamubalira baana nga tanaba kufa. Lwaki gulu anti ndowooza lwaki nkola kimbaba obuzibu bulimu? Lwaki tugamba nti tebaagala bababalire? Kubanga these men are not faithful. Guguba omanyi wazala omwana Ensambya, muwadde wadde omuteeka ewaka, ogambe omukyala, "Munnange, eyo gye nayise Ensambya eyo, Bobi Wine najja mu kinyumonyumo awo, ate olowooza ee ono muleese." Kati olina empiizo obutafumba mmere waka, okuggalira ebweru, naye ng'omwana omukoze eki, omuleese, naye n'otukaabya amaziga nga baleese omulambo ne kuteekaawo bali mwezo awo, bakubuuza bali mwezo ani alina omwana wa iddds idddds. Bagenda okuleeta akaana idddds nga keeko, naye nga ewaka twakola ki? Tewamwanjulayo. Okuswala okuli awo, newankubadde oli bakubiseko, naye kuba kuswala. Nammwe byemuliko byemuliko. Waliwo eyakubye essimu nagamba olina kuntuula kumpi, kati ate yalabyeyo omulala. Kyekizibu ky'abavubuka. Yakulimbye limbye ekiro, tujja genda Ensambya ye nzija. Mu kutuuka wali ku geeti, yagenza okulaba nga mwana wange oli damage yennyini. Kati alabye package ekola ki endala, kati ali mu bazanya babiri babiri, bwaweereza ono, bwaweereza oli, bwaweereza ono, bwaweereza oli. Ebyo byonna byonna bigenda kuddira ng'okoze eki, okaddiye. Abakazi abali wano oba abaana bange ab'obuwala, nammwe abalenzi, mulekerawo bakkiriza obbazanyirako. Waba talina future, goba, goba. Waba talina future, goba. Ate akutwalawa bw'aba talina ssente? Eh? Bw'aba talina ki? Ssente, talina ssente, tayambala bulungi, tawunya bulungi, teyasoma, omutwalawa? Omutwalawa? Eh? Talina ssente, tayambala bulungi, tawunya bulungi, teyasoma, ogenda mwanjula wani? Bano abaana bange abawala, ah, abaana bange abalenzi, naye womusanga nga talina value, body count eri 10. Okitegedde? Body count eri ki? 10. Oyo faaji otwala waaki? Mulekere wali muwino, bamulengere ngaawo. Abanayagala bakole batya? Bagule. Add value on yourself. Beera ng'omukazi omuddugavu atayagala buddugavu buli kiseera, nga yeeyerusa buli kiseera, akwata mu kizigo okulabika obuki. Baako kyobeera nakyo ng'okyeteekako. Okusoma kuganye, kola nnyo, kola nnyo. Kati nze ndaba bano nga bajja wano eno, waliwo bano bapolojopoloja babajjirako tawano tawano tawano. Olowooza wameka bouncer abeera wameka? Waya bagenda musimbula waya, akube mu ngalo, sebo n'enkyawo n'oba oddayo tugende ffenna. Naye waaba alinamu akasente, naye sebo naye bamukolera kkubo. Baako kyokola ki kyeweegattako ng'omuntu, ng'omuntu. Tuve mu bino ndi mu Kristo, ndi mu Kristo. Kankuwe ne Mapeera bwe yajja wano, yasooka kutulaga nti eno waliyo ssente, n'azimba, ne tulyoka tujja. Singa teyazimba, tetwandikoze ki? Tetwandize wano. Ba Mill Hill Fathers be batandikawo Nsambya, batandikawo naffe olowooza, naye kati si we tuzze. Neyasooka okugamba wano wabeerewo garden, esooka ne tumuwakanya, tezijja bbaawo, tezijja kukola bweziti. N'agamba kijja kubaawo. Yagatta value ku parish. Kati ffenna kwe tukola ki? Kwe tweyagalira. Naffe abali wano, baako kye weegattako, baako value gy'okola ki. Bakuyita ow'olugezigezi, bakuyita eyeepanka, nga weepankira mu Katonda. Nga wepangira mu value. Gwe bagambe, "I know my value." I know what? My value. Njagala nnyo Omumerika. Omumerika agamba omwana we, amugamba, akula amugamba, "You're number one." Ne bwe kiba ekyana kyekisemba, kigamba, "You're number one and you're best." Ebyo bigambo tebibava mu kamwa. Oli number one, you are the best. Kati katubeko wano eno. Okimanyi Abaganda lwaki twepanka? Batukuza batugamba ffe bakabi. Mwagala temwagala, Kyagulanyi, bakukuza bakugamba oli wakabi. Era n'obuyimba nkuwulira nga weeyimbako mbu oli wakabi, oli wakabi, naye bakuba oli muki? Muganda. Kati eri nze nafunako omukisa ogenda okusomerako eri ku mawanga. Nasomerako mu West emyaka 4. Bo basoma babagamba, bakula babagamba, "Mwana wange, kulaba oti ogende e Kampala." Ajjawa? Kampala aliwo mu Buganda, si bwe kiri? Ono Omuganda tebalina gye bamugamba genda. Kyova olaba tubeerawo, tubeera wano. Tebalina gye bakugamba mugende embalala onkoleyo ki. Bali babagamba kujjawa? Kyova olaba Kakampala tujjudde, twekatidde, ebibangirizi biriwa bijja eyo, teri n'omu akola ki agamba. Naye wano wenyininyini we tuli, abantu basazeewo kukola ki? Kubanga eri bwe babagamba, "Mwana wange, soma nnyo, olina ogendako e Kampala. Mwana wange, kulaba oti." Ffe wano Abaganda bakula bakugamba Omuganda yasinga. Era okulimba kubi. Era ffe tukola, ffe tusinga, bakuba okukulembera kukyatulemye, naye ffe tukola ki? Ffe tusinga, kubanga n'abali mu ntebe ffe twabayamba ne bakola ki? Ne babeerayo. Twabawa ente zaffe, abaana baffe bagenda ne balwana ne bakola bati. Golowooza tebalina baabwe ye bayiikayiika banakubadde mmwe. Naye Omuganda abeera wano ng'amanyi ekyokukola. Kyova olaba bw'ogenda mu bayaaye, abo abayaaye Baganda, teri muyaaye Munyankole, taliiyo. Naye bano Abaganda bali awo awe waffe bwe tuvaawo, kubanga amagezi gatwesera. Kati naawe njagala muli munda, bw'oba olina ky'oyogera, beerako kw'ogamba nti kano nze newanira mu buyaaye bwange. Bwe mala okwewanira mu buyaaye, saakoma ku buyaaye bwokka, nayongerako obwa father. Bw'oba oyagala gaana, oba toyagala, nze ndi muki? Ndi father. Ne bw'onooba Kyagulanyi ofuze oba tofuze, nze ndi father, nze ndi father. Era ojja kujja wano ngukuwe, ate ngenda kuyitayo, oyagala toyagala, ofukamire. Ah, ugambe fukamira. Bw'ogaanira bw'oti, bw'ogaanira, ojja laba yenvabi gye nakola ki, gye neegattako. Ne woba tonjagala, waliwo nesaala esinga okwagala ennyo yaffe Abakatuliki: "Katonda gwe omulungi ennyo." Komaawo, tondaga nti ogimanyi, okomaawo. Mulimu kali akagamba, "Kuuma bulungi bakulu bange." Abaaki? Ani mukulu w'eddiini? Kati oyagala tokola ki? Oba onjagala oba tonjagala, oba kyewabadde osuubira kyenkuwadde oba si kyenkuwadde, bwe tunaatuuka awo mu byetaago, era nja bagamba tufunze ebyetaago byaffe mu ssaala eno: "Katonda gwe omulungi ennyo, oba omukisa muki mu Ekereziya." Kali mukaleete, kuuma bulungi abaki. Si bakuuma bubi, naye bakuume buki? Bulungi. Naye kati gwe toli mubaavu, kubanga mulimu juno abaavu. Toli munaku, abanaku. Toli musibe, abasibe. Komyawo abavudde mu ereziya. Gwe mwoli tolina gy'olaga, okyali mu ekereziya. Sonyiwa emyenjiri muligato, okyali ku nsi otutawaanya. Kati gwe ogwawa? Ah, abanjagala n'abatakola ki? Gweoyagala olemeddwako okubaako we weekwata bwoti n'ogamba, "Wano wenva, sigenda kukola ki? Kugenda." So kyenjagala obubaka buno balekera, baako value gye weegattako. Nsambya Youth Apostolate, add value on that name. Mwe muliwo, mwe muliko, mutunuulire bano abakadde abali wano, nabo baakola ki? Baaliko. Bakulu abali wano abavubuka, nga waliko kisanja ekiri kiri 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 kiri, nakati okyaliko, gwatulemesezza okula ng'abavubuka. Bwe twambala akapati, gwe olaba birala. Bwe tugamba tugende ku biiki, mutugende wali ewabikira Maria twegayirire. Kati gwe olowooza tetwegayiridde? Bwe tugenda ku bbiici musomesa bannammwe rozaali, omuva ku bikolwa ebyokunyola, mwe muyingire ebyessanyu, mwe muyingire ebyekitangaala, mwe muyingire agundi, mwe mukola bwe muti, mwe mubaako mwe muyimirira. Tuyimireko wano ekiwa mirembe tusooke tusome emusaala, nawo ne muyimirira. Kyokka bano batwalawa ebyo byabadde genda mu byammwe ebyabakyala abakatuliki, abaami abaki abakatuliki bano sooka obaleke. However, tubalekedde, twagala bye twakola bigwe. Balina emikulu gye bateekawo, balina projects ze baatandika, naye kati ate ffe zetulina okujja mu projects ezo zitwawudde. Tuli mu kino kiri kino kiri kiri kino kirerererere. Aa, bwe baba baateekawo tenti, gwe gula akatebe. Bwe baba baateekawo tenti n'akatebe, kati ennaku zino zino tenti zigenda kuddiba. Batandise bino bitenti ebiki ekinene kiva eno nekikola ki nekima eki bano bayiiya kano 100 ku 150 ku 100. Baakola mu budde bwabwe bye byaliko, bye byali eby'omulembe. Ogugwo biki ebiriko obitaddewo? Twegayirire, twogedde bingi, tusaba Omukama atuyambe mu kitambiro kya misa kino. Tumwebaza kuba tuli bavubuka, obuvubuka bwaffe tubweyambe bulungi, tukole bino byatusabye, tufaanane omuwanika oyo ali mu vanjiri bwe bagambye nti oli muwanika mulungi kuba kimusuubiddwa. Mu Mukama abeere nammwe. Wow, tweyanziza Reverend Father, obubaka bubadde busuffu nnyo, bubaddemu ekinogezi, bubaddemu ekibuli.